katabo akambayiwa ow'abayizi kawandiikibwa Walabye Kimagoba. Mwebali nnyo mwebalire ddala ababeerako abatavaako obudde bwonna. Muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde ze mwanjuzi era omuteesiteesi opulogulamu eno tula tusome YouTube ne TikTok. Kasoote kamu tula tusome tubabutoola obw'amalusu n'edduukooli. Tutuuse ku ssuula ey'e14 egamba nti mbayiwa bamugoba mu nju. Mbayiwa bamugoba mu nju, twagala kumanya byajja bitiira biggweerawa essaawa zino zennyini. Ku lw'okusooka Namusisi yakeera ku mulimu nga bulijjo. Bwe yayingira mu ofiisi, ku mmeeza ye n'asangawo akapapula. Bwe yakasoma nga kagamba nti nkwetaaga mangu mu ofiisi yange nga kyojja otuuke, n'ateekako nti maneja. Namusisi olwamala okukasoma n'asitukiramu okugenda mu ofiisi ya mukama we, naye nga yeebuuza ekimuyisizza. Bwe yatuuka ku luggi oluyingira ewa Peter, yasooka n'atya okukonkona, n'abeerawo okumala akaseera kale ng'atankana. Yeevamu omulundi gumu n'akonkona, munda tewali kanyigo. Namusisi n'akonkona ogwokubiri, era nga tewali kanyigo. Kagamba nti kale namutinda weggule. N'atandika okusoberwa. Yali ayagala okweyingiza nga talinze Peter kuddamu nti ayingire, ddaaki ne yeevaamu n'amala gayingira ng'ajjudde okutya. Peter teyalema kulaba kutya kwa Namusisi, n'amugamba nti tofaayo, yingira. Namusisi bwe yayingira, Peter n'alyoka amubuuza nti kyojja otuuke. Awo ne yeebuuzaako nti ssebo emmotoka zaaluddewo okujja, kye kintuusizza ekikeerezi. Peter n'addamu ng'adaalimba nti nsaaliddwa nnyo munnange, eyo si yejja okuba enkula y'emirimu wano, era seetegese kukozesa muntu atamanyi buvunaanyizibwa. N'olwekyo nnyabo nkuwa amagezi onoonye omulimu awalala okuva olwaleero. Ssente zo z'obadde waakakolera omwezi guno ziizino, genda onoonye omulimu awalala. Namusisi agobeddwa. Nsonga ki? Yagaana okwagala mukama we, n'asalawo okugenda n'embayiwa. Ebyo bibeerayo ku mirimu gye tuwangaalira bannyinaffe baganda baffe bibatuukako nnyo, naye mmwe abasawo ne mugamba nti sijja kukola nsobi lwa mulimu, wakiri ka ŋŋende njiye mu ngeri emu oba endala omulimu omulala, oba nninde Katonda kyateeseteese. Mwebale nnyo mwebalire ddala, kubanga era olamala okukozesa era n'akusulawo ng'alabye abalala, ne wejjusa noga kati nakuli nkola kyaki. Ekyo ekyakola naawe okukuwa omulimu kyajja okukola n'omulala ng'akugoba mu ofiisi aliguwe omuntu omulala. So muyimirirenga ku bigere byammwe mugambe nti olwakino sijja kukola kino, olwakino sijja kukola nsobi, ne Katonda wajja okusinziira ku bwesigwa bwo akuwa ekyo kyennyini ky'oyagala. Tuli mu katabo kano era nga tuyiga wakati n'okugenda mu maaso n'okunyumirwa, ate n'okuyiga n'okunyumirwa olulimi lwaffe Oluganda. Muzzukulu wa Mugema mbeerangawo nnyo ate okutembeeta ensonga. Namusisi yatunuulira Peter ng'aweddemu akategeera. Yali awaddawaddako mbu simanyi yeegayirireko era abuuze n'ensonga emugobezza ku mulimu. Peter yawuuba mukono gwe ogwa ddyo ng'aguzze ewa Namusisi nga bw'atulumuka nti nviira mu ofiisi. Awo ate n'amutunuulira nga yenna mukambwe nnyo. Namusisi yalaba biri bityo n'ategeerera ddala nti bukaaye, mukazi wattu ng'asituka kufuluma, nga nno yenna gamwesibye. Yalowooza kyasaanye okukola nga takiraba. Bwe yateeba okugamba nti ajja kugenda anoonye omulimu omulala, ate n'alowooza nti anaagujja wa, nga bw'atalina bbaluwa etegeeza nti yali alinako ky'alina mu bukugu. Ate bwe yalowooza nti kale kayeekube ku mwannyina Saamu bwe baaliyonka, era ng'alaba nti kaakano amutya era tayinza kwesaza wuwe. Ate mu bakadde be yali atyayo kubanga baali bamwesiga nnyo. Kati akkusa ebijanjaalo nanti ali lubuto. Awo kwe kusalawo adde ewa Mbayiwa batetenkanye obulamu. Taludde atuuse ewa Mbayiwa era olunaku luzibye. Mbayiwa nga talabikako, n'olulala bwe lutyo, n'olulala. Wiiki emu, yakubiri, yakusatu, myezi, Mbayiwa nga tadda. Namusisi n'atandika okukimanya nti leero zimusanze nga bwe zaasanga Lubonde mu ttaka. Kye yasinga okutya kwe kulowooza nti Mbayiwa yamufumbira mutwe n'amuleka awo ttayo nga kaakati alina bawala balala eyo oba nga yeepangisiriza dda awalala. N'atandika okwebuuza nti oba yagwa ku kabenje ng'ali eyo ku kyalo gye yagenda.
ate bwe yageza mu by'okuva mu muzigo gw'ambayuwa gy'alaga nayo nga talabayo. Busente bwe yali atereekerezza ku mpeera ze n'ez'omuzindo ze yali afunye mu kugobwa, kakati zaali zisigaddewo za kulwayi n'okulya ng'afunda ku kibu kimu. Leero kumala gakiyita kibu kya mmere, naye mu butuufu ddala yawuutanga buugi bwokka, okutuusa lwe yalabira ddala ng'agenda kufiira awo enjala n'ennaku. Yalaba embeera emutabukiddeko ye nti kammale geevaamu nzire ewa mwannyinaze musindire ennaku yange, mbeera ewuwe nga bwe nninda ambayuwa. Yadda ewa Saamu yamusanga atuddewo mu ddiiro asomba amawulire nga bwe yeemiisa ku kacaayi ak'akawungeezi. Yayingira yeebwalabwala nga bw'olaba oluba olubbi. Yasemberera Saamu kyenkana nga yeeboolya ng'amameme gamukubagana. Saamu nnaamufeeko wa yalangajja bulangazzi ng'eyakasibira embaale. Namusisi yalaba munne amwekasadde bw'atyo. Muli n'amala gagamba nti naakola ntya anti ono ye wange. N'ayiyaga kumuyita wala. Taludde amwekubyeko nti nkubuulira baaba tebangoba nno ku mulimu. Saamu nga n'okulatta alatta n'addamu nti ekyo nnakimanya nga tonnaba na kukimanya. Gwe wafumbira omwavu tayinza kukufunira mulimu. Namusisi yaddamu ng'omunaku ng'akuubira ensingo nti mukadde nombeere nga mmulabako. Ko mwannyina nti nze bino tebinkwatako, wano tewali kifo kyo era nsaaliddwa. Nakugamba dda nti seetegese kukulabirira, nakulabirira bantu ba mbuto zitali zange, gakumye kugenda kunoonya balo gyali. Byebyo nno weeraba. Awo we tutuuse. Namusisi azzaako ki? Namusisi yali amanyidde ddala obulungi nti mwannyina taniina. Olwo n'ategeerera ddala nti takyalina buddukiro. Yali takyalina kyakukola okuggyako okulaba eryamuleese. Yali akyatudde ng'amaziga gamuyitamu. Saamu n'amwessammulako ddala nga bw'amuduumira nti gira ggwoddeyo ewammwe gye bukya nga bukyalaba olyoke weekaabize wano. Yadde ewambayiwa munnange, Namusisi yadde ewambayiwa ng'akottokka. Nkubuulira ki? Okutuuka wali yasanga nannyini nju mukyala Bena nga yakobye edda bumale. Ekimuleese awo nno n'obuuza nti kiki ekimuleese? Yalazze kubanja. Bena wuuyo abuuzizza nti aluwa ono? Ko Namusisi nti yagenda mu kyalo gy'amaze emyezi nga tannadda. Yamubuuza nti yakulekera ssente z'enju ez'emyezi 3 egijja mu maaso? Ko Namusisi nti nedda nnyabo. Yamugamba nkuwadde ennaku 3 zokka osasuliremu ssente zange bwe zikubula nga ndeeta balala. Wano bangi abayayaanira okusula omuzigo guno. Okitegedde? Ko Namusisi nti nja kugezaako nnyabo okuzifuna. Namusisi yagala okuwugula n'okulumiriza Bena ng'amugamba nti nnyabo ennyumba etonnya nnyo era ne bulungi bwansi twetaagayo omupya kubanga onajjudde ate akyoma nnyo. Era nnyabo tukusaba otuzimbirawo akayigo ak'okunaabiramu kubanga bulijjo bwe tuba twagala okunaaba tulinda budde kuziba ne tulyoka tunaabira ku lusebenju. Kale wulira embeera bannaaye. Eyo ennyumba emulemye okusasula gye bagenda omugobamu. Obulamu bw'ensi bwe butyo. Kale nga bulijjo mukyala Bena yamuddamu nti sooka osasule, ebyo nja kubikolako mangu. So muli ng'amanyi nti tajja kubikola. Yalowoozangako nti okwo kuba kwonoona ssente ebeera ate emaze okuyingira mu nsawo ye. Kale ebisigadde nga teyeefiirayo, oba ettoyi ewunyewunye oba temulina wakunaabira muleke eyo kasamma nga mumuwadde akasente k'eyengalandira odi. Waategedde Namusisi yali akyawoza ogw'embwa ate endiga n'erinnya enju. Anti yali akyalowooza bya Bena ne ssente ze z'abanja okugenda okubbulula ati amaaso nga n'ab'amasannyalaze bagguse. Baali babanja siringi ze wazindaba 324 birambirira nga za myezi 4 miramba. Olowooza amasannyalaze baagamulekera wa? Tebaagamulekera. Mpozi nga si b'amasannyalaze naye bwe baba b'amasannyalaze bagamba nti tugenda nago ne bagasalako.
ekuba omunaku tekyesigala mu mutwe baawe yamulekawo mu nnyumba alimu yekka ababanja bagende okwesomba takyalina kyakulya gy'ow'olubuto ewaka ewa mwannyina amugobye ku mulimu takyalina baamugobayo byonna ebizibu bigenda ne bijja ne byetuma ku muntu n'ogamba nze nazza gwaki naye bulijjo nsiba nkukubiriza nti ekikufuula omukazi oba omusajja bizibu tosabanga essala Katonda aleme kuleetera bizibu nedda muleke akuleetera ebizibu naye omusabe maanyi gabiyitamu omusaba kuwa amagezi n'obupalapalanya obiyitemu kubanga bye bikufuula ow'amaanyi bye bikufuula omusajja oba omukazi mbasibulidde wano kubanga essuula ekomyawo gye tuddako egamba nti mbayiwa mu ssabo waliwo abamulengeddeko ng'ali mu ssabo we tujja okusimbulirabo wennyini muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata empya n'enkadde mwanjuzi era omuteesiteesi awangaale ayisa abasajja kabaka.